Seba amanya gwani. Wanji? Mutukoze senso bibadai. Nedda tata nze Kimura. Okay, bubanga sigwe na ambwa yo. Wanji? Tuli nani wan? Tuli na mimbi Nina Roz. Tekera okutuvuga speed tubulire kizibu ki ekiri ku Nina Roz. Wedda waliwo bitambulanti yanobya wo msajja. Ha, dara Nina Roz oyo anayogera. Lero byonna ino bitugamba. Ho, katukuteremu esala. Nina Roz, simwa. Si yafuna omugalanda wa basajja Daddy Andrew. Gwerinda rubina amulemerera. Owaye tuleba wanguze. Eh. How cool is that? Ogaseko kati nokwesoma. It is okay. Kale Nina Roz tubulire linya libayitanga Daddy Andrew edda mukyalo. Andele ya. Twaitu maji itindo Daddy Andrew mbutu ya ina mkuswaga. Ufecho. Anyway, Nina Roz, butu da manti nino mnangi tuwagala kukuwasa. Kukula tutia. Sudia. Mkula tu. Sudia. You got to be kidding me. Anyway, oluwoza Daddy Andrew wandika kumubitabo bya Angela Katatumba. Bakija kibuuza omuwandiisi. Olaba n'ensonyi zikukutte, ensonyi zikakutte. Naye kati tubulire amazima kale nga bakyaliivu. But maybe best on a true story. Producer, kye nakugambye? Wangambye ki ati? Nti Daddy Andrew yawandiika mu bitabo bya Angela Katatumba, Nina Roz akimanyi, akimanyi. Sisuubira nti Nina kino kimusanyusa. Tubadde tetukusuubiramu kale. Tubadde tetukusuubiramu eky'okuseka. By the way, Nina, this is not a laughing matter. Yamanyi ne kyasekera. Sibanyi. Ndoza producer, okirabye. Ndoza okirabye. By the way, Nina, osobola okuddayo mu life eri ey'okubeera single. Ndeke. Nina, why are you so confident? Ngate wano bye nokunoba. What actually wano bana? Ndabika ngo mchala ndoba. Of course nida. Naye kati Nina akimba denteesa. Olaba otya singa tuzannya yaka. Naye ngolowooza Nina amanyi. Sibanyi. Ekirabye obuzibu bwebwo. Nandi kuyigiriza. Naye kati obuzibu onyumirwa nnyo okuseka. Nina okakasa tomanyi mwetso. Sibanyi. Nina kati kimaze okulaba ebyaddala atukubera. By the way, nsobola okuyigiriza. I can teach you. Ngolinga atali musanyufu Nina. Azemu okuseka. But anyhow, wemba wakuyigiriza olina okusooka okuvaayo ewandu omutima n'okugirayo ddonaddona sibiryeri ebyokuvaavaayo ate nga bw'osigala tulina okukiteesaako osobola okuviirayo ddala siina wendaga awo naffe tuba tetusobola kukuyigiriza waka Nina naawe kankukime waka nirina gyendaga okakasa Nina Roz osobola okugaana omulenzi omulungi ng'ono omulenzi omugogofu omulenzi alina akafeesi otusige nga wootulaba wetutyo n'akaviiri akalungi bwe katyo ne wenzija n'essente tosobola kuvaawo ate siri wakuvaawo Nina Roz azimenya w'olabira n'omukyala eyajja mu maka okubeera nga yajja ye kufumba teyajja kutwala butwala eyajja okufumba omulengerera ddala ku bikolwa ng'ebyo akazi nange munnange kazimmenya olakagaana ffe ba handsome boys bwetutyo naye tukakasa Nina Roz ateeka okutwagala oba ayagala oba tayagala kubanga nawuliramu ennaku zino kiki mpozi kiki ennaku zino
Nakuzino munange bagamba maka kyekiseera kino ekyokubeera ng'oteeka yo application amaka yagamu kapulala yagenda yovui kifo wano feka feka ababiyinira basobola okubeera nga tubigamba fa basobola okubikubulira oba yagamuka oba nedda olina kubijja wana ba bonna aboogera byabwe naye ngaobwoyagala okulangira ku peji yaffe namba ya WhatsApp namba WhatsApp namba eyo yenyinini eriko okwo kuoba oyita osobola okubeera nga otufuna nze munange bamuyita Kim Brown bamuyita producer Kim Brown. Ndoza tusibule abantu babulire kiki tulina ku page eno ekiddako ki ekiddako nga tuvudde kano ka clip kikaseera k'okubeera nga ate tuteekayo application ennaku zino kimuranga bogaminenga tubaagala nnyo atwagala bannange subscribing ku channel ya FAO nga woolaba eriko producer Kimra eno segment bagiyita abalongo abettabu tutakolinga ku buli nsonga ezirina entertainment ezirimu president ezirimu baminista bakabeera nga balondebwa ezirimu ebintu bingi nnyonyo ndala tusagala weerabire nti mwana mulenzi soda yabadde ku kamera naye nga genda subscribing nga liking nga tingera mu notification wali eri kuwepukkirira ogame olwo buli kamu ogenda olabe okalabe gye katandikidde paka gye kakoma tugala kwatu batuusako ebintu ebyenjawulo manyiffe abalongo abateerya ntamatama kakati twagala olindirira ekitundu ekyokubiri ekya Nina Roz ne Daddy Andre abasinga mugamba Nina Roz yavaayo kituufu yavaayo oba nedda byonna byonna tugenda kubeera nga tubitegeera twagala ove ku channel ya Fene n'ebintu ebinyuma bingi nnyo abalongo ababiri abettabu bajja kuba bakutuusangako ne exclusive interviews ez'abacelebrities bammwe tulina n'akazannyo akapya tujja kuba tubalagirira naye nga WhatsApp namba yaffe abaagala okubeera nga mutwegattako kweryawo ku screen egendawo bugenzi otusindikire ka message bwe tukusindikira notification tutaddeyo kano ogenda kalabe beera ng'otugoberera anytime osobola n'otugamba nti munange ffe tulinawo kano mujje mutukwate naffe twagala okulabikirako ku page eyo like nga bulikinzi subscribing page ya producer Kimra gata kompozineri ku Facebook chechimugenda waliyo at producer Kimra yeyo tulaikinge soda agambye nti abaagala nnyo mwemwena abaliko era babadde balaba essaawa eno mubeere bulungi mweraba temwerabira katundu kapaka okubiri aka Nina Roz. Bye.